Hello everyone, hope you're all doing well. Banange, welcome back to my YouTube channel. Thank you for watching, liking and subscribing. Today we are talking Nafix. Money, money, money. These two gentlemen are going to introduce yourselves to you. Tugenda kumixinga Oluganda n'Oluzungu. We mutategere mujja kubuuza mu comment sections. We are starting with My name is Mubarak. I'm a sales representative at Nafix Finance and Exchange here in Bahrain. Alright, then tugenda ku duck side eno tulinayo Mr. My name is Henry, and I work with NAFEX, National Finance and Exchange Company in Bahrain. All right, so we are gonna start right in. Bagenda kutunyonyola when Nafex started, how it started, how Nafex works. Let's go. Nafix, I think, can I use Uganda or I continue in English? Is it okay? Any you prefer. Okay, let me first go for Uganda because my audience target is mostly Ugandan so far. Yeah. So, Bannayuganda mwenna abatulaba ku eno channel, amanya n'eddoboozi bampita Habibu Mubarak. Ndi omu ku bakozi ba kampani eno eyitibwa Nafex Finance and Exchange ebeesinga esinziira wano mu ggwanga eriyitibwa erya Bahrain. Abasingako emitera okuyita abazinga, si kyekyo? Yes, sir. Yes. Eno kampani ediringira mu ku tradinga ssente, mu kusuubula ssente, kye bayita remittance. Mu kukinyonyola mu Luganda Oluganda olutafutafu. Lwonna bajja tegeera. Kisinga nnyo mu Luganda oluli simple. Kampani eno etuyambako okusindika ssente emitala w'amayanja n'okuzirisiivinga n'okuzifuna okuva emitala w'amayanja. Ndowooza kyekituufu, right? Yes, Yeah. sebo. Yes. So far eno kampani tubadde tukyeggulawo giwera almost emyaka 25. Twatandika 2000 ne tutandika obuweereza bwaffe, okuweereza Abannayuganda n'ensi endala zonna ze tulinamu. Right now ndi mu kufakasinga nnyo ku Bannayuganda kubanga yo akyasinze n'ogikozesa by the way. Basindika nnyo ssente okuva wano e Bahrain okugenda ewaka. Tulina services nga mobile money. Osobola kusindika ssente zo n'ozijja wano direct kuva wano e Bahrain n'ozisindika direct ku mobile money e Uganda, either ku Airtel oba Ku MTN. ku MTN. Yes, sir. Mu dakiika entono nnyo n'ozisindika omuntu wonna n'azifunye bulungi nga ziri safe mu speed ey'ekitalo. Ekirala osobola kusindika ssente zo ng'ozijja wano direct n'ozisindika ku banka yo e Uganda. Tulina different banks. Abaana mulina banks ez'enjawulo e Uganda. Mulina bank accounts. Osobola kusindika direct account yo ng'omuntu oba n'osindikira omuntu yenna aba akuwadde account number ne account names as long as otaddemu the right details n'ozisindikira oyo omuntu. Naye ekyenjawulo ekiri ku bank transfers zaawukanamuuko ku ki? Zaawukanamuuko ku mobile money services. Sawa konsonyiwe nkusala ekirimi zaawukanamu in the way of sente meka ze bacharginga oba just like mu lulimi time. luno olw'essente bwe tutuuka ku charge, bwe njogera ku charges ziri flat. Charges zaffe nga Nafex ziri flat okuva bwe twagulawo services zaffe. Omanyi wabeeramu challenges. Bwe twatandikawo services z'e Uganda wabeerangawo challenges okuba nga tuconnectinga na there are different institutions. First of all, Bahrain is a different country. Ne Uganda country ndala. Tubeera ne buli country ebeera ne policies zaayo ezikola ezifuga ensimbi. So twaliwo engeri y'okwagala okukwanyaganya policy ezo zombi zibe nga zisobola okukola ki? Tugondera amateeka ga wano nga tusobola n'okugondera amateeka g'e Uganda. And for example, tulina like mobile money Uganda erina amateeka agagifuga gava mu Central Bank of Uganda. Bateekawo tutaddewo limit, tosobola kusindika ssente zisukka muwendo bwe guti mu lunaku. Ne tubeera ne Bahrain tulina kye bayita CBB, Central Bank of Bahrain. Naye erina amateeka gaayo. Eyinza okugamba maybe tulina amateeka gafuga wano ne bagamba tosobola kusindika ssente zisobola okusukka omuwendo bwe guti olunaku.
so nosanga tuba tulina okukwanyaganya amateeka g'eri agafuga eggwanga liri n'aga wano tulabe nti tuli mu range yakugagondera wonna. In case gwe nga kasitoma kyoba tomanyi osindika sente zo zisobole okutuuka amangu kubanga bwe tuba tetukoze ekyo either tuyinza ozisindika okuva wano central bank ya wano netazi approving okufuluma oba tokitegeera kubanga wazituwadde tukole ki tuli lutindo. So bwe ziba tezituuse mu budde era ojja kukoma ogambe nabawadde sente zange nga tebanaziraba tezinnatuuka. So era kyekimu ne Uganda bwe tuzisindika ne ziva wano nga tetwagondedde mateeka g'eri era ojja zijja kutuuka eri baziblocking zigaana okuyingira either ku mobile money yo oba ku bank account yo. Kati kino kyonnyonnyodde Mr. Mbarak kiringa ng'omuntu okubuuza lwaki nasindise ssente zange ssaawa 2 ez'okumakya ssaawa zino tezinnatuuka kyogezaako okunnyonnyola nti in case wembeera temugoberedde ago mateeka ge banki ya Uganda ne banki ya wano does that lead to ssente okutuuka late? Yeah, most of the challenges I normally receive as a sales personnel nganze obuzibu bwensinga okufuna bakuyita mu Lunyankole bakuyita kwetombwitwa, mu Luganda bakuyita okukola ki? Mu Luganda tetukimanyi bajja tunnyonnyola mu comments. Okwemulugunya ekyo okwemulugunya kwensinza okufuna nga kuviira ddala mu Bannayuganda sometime kubeera kye bayita delays. Nasindisa sente zange tezinabakola ki? Tezinaba kutuuka. Nasindisa sente zange kati zatutte ennaku 2 naye ekyo tekiri very common, kiri nnyo common mu banks. Naye mobile money mostly service eri very swift. Sindika sente dakiika oba wakazisindika wakajjako olugalo nga zayingidde dda. Alright, Mr. Mbarak ngenda kuddira kansooke mbuuzeko omwami ono Mr. Rolex nkumanyi nga Rolex yo I don't remember erinnya ly'ogambye abantu abo naye nga that is the name I know and I don't know if it's the name you want us to use. Naye so tunnyonnyola. Mbalamusiza nnyo. Hello everyone. Hello. The fans of Chat with Praise. Yes, My greetings to you and everyone. Thank you for following this channel. And I urge the viewers, those are new and the current and the followers, please like, subscribe and follow this page because she has a lot to offer. Yes, sir. So today, my name is Henry. Mr. Henry. And so many people in the Ugandan community call me Rolexio. I will not go into that. But my name is Henry, and I apparently work with NAFEX. NAFEX is National Finance and Exchange Company. That is how it is in full. That's NAFEX. The full term of it. Yes, it is National Finance and Exchange Company. Yes. As it sounds, we deal in finance. We deal in finance in so many ways. One of the ways is when we help you buy your foreign money, and we give you, we buy and sell. That is any currency that you can buy. Mostly international currencies, dollars, pounds, and the rest. Okay, I'm gonna chip in for a while. So that means you can buy my shillings if I come with Ugandan shillings from Uganda. NAFEX can buy it and give me BD from here. Unfortunately, the Uganda shilling is not considered in the list of international foreign currencies. Yes, so we deal in international currencies which are dollars acceptable in different markets globally. Oh, I understand. Okay. Yes, so unfortunately for the Uganda shillings, NAFEX might not buy that shilling because there is no way we will be using it here locally. Yes, sir. So as I told you, as my colleague said, NAFEX has been here for close to 25 years, and we have a network of branches, the highest actually in the market. We have the biggest number of network in terms of branches because we have 43 branches across Bahrain. So that means we make the service closer to you. Everywhere you are, any part of Bahrain, I assure you, in a radius of not so many meters, there is a NAFEX branch. You have 43 branches in Bahrain? Yes, we have 43 branches across Bahrain.
Are you able to list about 5? Yes, we have a branch in Dasman Center. Dasman We have a Center, branch in Hura near Small Nestor. Hura, We have a branch in Salmania, opposite Salmania Hospital. Salmania, We have a branch in Jid Ali. Jid Ali. We have a branch in Jufair as well. Wow. So here, as we are in this Mhm. center, we are around around like 6 branches. 6 branches where we are right now, because we are Andalus Garden. So around us here we have 6 branches, but we have everywhere in Bahrain. We have branches across. Mhm. Yes. So this shows the commitment we have in making sure the service reaches down to the the person who is down there. So Mhm. this, as small as Bahrain is, but we have 43 branches. It shows you how we are committed to making sure that this service reaches to each and every one of us who are Exactly. expatriates working here in Bahrain. Yes, sir. Yes. All right. Back to you, Mr. Mubarak. Nga ngezaako okwongereza ku Mr. Henry by'annyonnyodde, wamubuuzizza nti Nafex tusobola yakugambye nti tugula ensimbi za nsi ndala era ne tuzitunda. In case olina dollars ozireeta ne tukola ki, ne tuzigula ne tukuwamu shilingi za wano eziri loko, oba n'ozireeta dollars ne tuzikusindikira ewaka ne zigenda mu Ugandan shillings. Yeah. N'omubuuza ekibuuzo n'ogamba nti in case omwana ali wano e Bahrain olina Ugandan shillings either in a soft form, engamba soft form kitegeeza ziri either ku mobile money or ku mostly ku mobile money, ku simu yo, oba nga ziri ku mu cash, mu hard, mu notes. Bw'ozireeta ku Nafex, of course tetugenda kukola ki, kubanga tuconsideringa nnyo zino esente eziri competitive ku international market. Tulina dollars, tulina Japanese yen, sente ziri shilingi yaffe ekyali nafu nnyo tebanabako. Era ne bwe tugamba tutandika ozigula tujja kunoonya abazitwala nga tetubalaba. Y'emu ku nsonga lwaki tukola ki, Temuzigula naye ffe nga ffe twateekawo enkola yaffe, engeri gye tuli Abannayuganda tumanya ebizibu byaffe. Mulinayo ka go down. Si ka go down. Kati. Ebintu byaffe biri straight. Era abakolegana naffe babimanyi bulungi. In case obeerayo n'ensimbi zo nga ozirinayo wajja nazo wava nazo e Uganda, enamba ffe tumanyiddwa everywhere wano e Bahrain, tuli bataka. Bw'ontuukirira nyinayo obusente bwange bwe buti, nja kukulagirira enkola gye tusobola okukola ki, okukuyambamu okole ki, obufune mu sente za wano oba bugende waka. Yes. Back to you, Mr. Henry. You have explained how many branches we have here, and you have explained the main use and the importance of Nafex. When anyone hears Nafex, what comes in their mind is, I'm going to send my money from here to home, or someone can send me money from home to here. So my question today is, how long does the money normally take to go from here to anyone's home country? It doesn't matter if it's Uganda, Ghana, Kenya, anywhere, like Ethiopia. How long does it normally take? Thank you very much. Now, we have a standard as a company, following the rules of Bahrain as regulated by the Central Bank of Bahrain. Yes. We make sure that we follow all the compliance issues or compliance. Compliance is like the rules and regulations that govern us as as a financial institution. Yes, sir. So we have to make sure that we follow those guidelines, but at least we give you a margin of about from the time you send your money, it is an instant crediting facility. In case you find your transactions taking long, that's why we are here on ground. That's why we give our numbers. That's why everywhere. You always reach out. If you find your transaction is kind of delaying, maybe 30 or 1 hour's time frame, you can always reach on to us, because what the service we give is an instant crediting facility. You send your money and boom, it is on the account of the beneficiary. So that I can also explain in a way that we have two channels. Yes, sir. You can send money
in your bank account back home. You can send money directly to the person you're sending to. Yeah. Apparently, we have only 2 telecommunications companies we're dealing with specifically in Uganda and 3 in Kenya. This is Airtel and MTN in Uganda, and we have Zain, we have Safaricom, and Airtel as well for Kenya. Yes. So those are the 3 different networks that help yes. you, like the money reaches fast. Exactly. I'm actually asking that question just to confirm because I personally use Nafex. It is great and the money reaches instantly. I just wanted you to explain to these guys because there are some people who have actually never used Nafex and they don't know about the exchange situation. So normally we just want to make sure they know or they are aware of what is happening. Exactly. Yes. So back to you, Mr. Mubarak. Abaana bano bannyonnyole nti omwana waba asazeewo okkozesa Nafex kirungi ki ekirimu? For example, osobola otugamba ku karate katera kubeera ku mmeka? Nsindise emitwalo gyange katugambe katutandikire ku mitwalo 5. Nsindikira omuntu mitwalo 5. E Uganda bafuna ssente mmeka? Ate nze wano mba nsindika mmeka zennyini ng'ogaseeko ne charges zonna. Bannyonnyole importance y'okkozesa Nafex and why would it be the best exchange ku z'abalala? Ku mbeera eriwo nja kuba nga ngezaako okuttattanya sayidi z'ene Bahrain ne Uganda. Bwe mba njogera ku the system we have here erondoola ebintu by'essente, nja kusooka kwebaza gavumenti ya wano kubanga buli kimu kyonna kiri streamlined. Kimu kyonna kiri streamlined, kitambula bulungi. Obufere butono nnyo bulinga ku 0 point something yadde we buli naye bukola ki buli so much down. Naye bwe tucrossinga ne tugenda e Uganda ate ekifuuka kintabuli. Oyinza okuba sometimes tugira bwe tugamba mulimu tutera n'okulya narratives luba lugambo tumanyi oba lutuufu oba si lutuufu naye n'oluusi abakola oba obufere bali munda mu companies ezitukola ki ezituwa services eze Uganda. Katugeze sikono n'amanya ga companies ezo naye zimanyikiddwa mentioning companies ezo ne banks zonna ze tulinayo kubanga complaints muziraba mutera nnyo okubeera ku mutimbagano. Olina akuwa story n'olaba nga nogezaako okufollowinga the footsteps n'olaba nga kigwerawa wali wennyini ko yandibadde protecting ate yakola ki yatwala. So ffe nga Nafex kiki kyofunamu kyengezaako okuggyako wenga omunnauganda asindikisiza ssente zo Nafex? Ffe twateekawo enkola okugezaako okwewala obufere bw'ekika ekyo. Twagenda e Uganda ne tukola offices e Nakasero. Mulina offices e Uganda? Tulina offices wano ku ground, tulina 43 branches nga bwe yakugambye, ne tubeera ne mobile branches gy'otambula nayo ku ssimu. Application. Eyo nayo branch gwagimanaging gwe manager gwe cashier gwe buli kimu gwe boss wo. Ekiraga nti service eri so down to everyone. Wonna wobeera eri kubanga like the weather here is really very harsh. Sometimes omuntu okumuvinga to the branch akifindinga so hard. So bw'obeera ne application yo kibeera very easy okukola ki kuteekako akasente ko ne kakola ki kagenda. Bwe mba njogera ku ofunirawa ng'okozesa Nafex, ekyo kye kimu ku nsonga lwaki ejja kukuyambako okukola ki okuba nga tobonaabona mu musana kutambula biki. Ekirala nja kwogera customer care services. Ffe nga Abannayuganda mwandibadde mweyunira nnyo eno service kubanga sofa tuli Abannayuganda bakolera kampani eno tuli basatu. Yes. Ate enamba zaffe okubira essaawa yonna the customer care is 24/7. Enamba zibeerako onkubirira essaawa yonna mba nsobola kukwata. Bwe mba sikutte of course nange ndimu nsanga wankubidde nga neebasi. Bw'oteekako ka message I'm very sure nkuddamu mu budde. Ekirala trust mu bantu. Abantu bonna badiringa naffe. Omwana bw'aba adirinze naawe amanya sente zange zikoze eki? Sente zange zigenda tuuka bulungi. Zigenda tuuka bulungi era ziri safe. Mulimu errors abaana ze basinga okukola nga basindika ssente okugenda ewaka. Oluusi zikolerwa mmwe bennyini abasindika, oluusi
nga omuntu eyakuwadde either account number oba eyakuwadde enamba y'essimu ya mobile money kwogenda osindika nga yakuwadde enfu oluusi yakuwadde amannya amafu. Ebyo bibiri. Ezo ssente bw'ojja n'ozisindikira ku kampani yaffe either bwebeera bank, njagala okukwawulira ku bank ne mobile money. Bwebeera bank, details ezo ne baziteekamu, maybe watuwadde account enfu. Account bw'okyusamu ennamba emu ebeereze n'oteekako like 1 N'oteekako ene figure n'okyusamu just digit emu eba efuuse account ndala. Era bw'onajja n'osindika ne ssente, system ejja zikkiriza ekolage nti zigenze. Ate system ya banka enjawulo gy'erina ku ya mobile money ejja kukolaga nti ssente ziri successful, zakoze ki, zatuuse. banka ejja kuzirecevinga kubanga tujja kuzisindika ku system zaabwe, bajja kuziraba naye bagenda okukebera okukwanyaganya details ezazze ne ssente ezo nga tezikola ki, Tezikwatagana. amateeka agafuga Central Bank ya Uganda tebakkirizibwa ku crediting ezo ssente ne bakola ki, Ne baziwa baziteeka ku omuntu. account yo. Ekirala oyinza just okutuusamu erinnya ne wakyukako just figure emu. Wabadde Ronald n'oteekako maybe anything ne wakyukako just linnya limu katono, era kitegeeza muntu afuuse mulala. Banka tekkirizibwa ezo ssente kukola ki, Kuziwa oyo omuntu. ojja kuzirinda nga tezikola ki, Tezituuka. naye enkola gye twateekawo enamba zaffe ziri everywhere. Ne bw'okuba ku branch zaffe zonna bajja kugamba kubira Henry, kubira Mubarak, tuyinayo n'aba handlinga corridors endala ogaye kubira ono okusinziira gy'ova. Ndi Munnayuganda kubira Henry, kubira Mubarak, ndi gundi kubira ono, ajja kukwanyaganya, ajja kukwasaganya ensonga zo. Ekyo kiri ku bank. Yes, bukankusale tiri Mr. Mubarak kwatiramu awo tusoke tugendeko ewa Mr. Henry. Mr. Henry, ogenda tuwa ku some of the challenges abaana bano ze batera osanga nga basindika ssente. Like challenge ng'ogiraba, maybe it can be someone's neck ye takitegedde oba nga yeesuuliddeyo gwanagamba instead of 0 n'ateekawo O. Kati osobola otuwayo like any other challenge egwa mu ttuluba eryo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Kati tukingamuko ku lunaku lulimi waneeno mu Lunnansi. Yes, sir. Ekisookera ddala tuyina app yaffe gye tukozesa okuweereza ssente. Nafex. App eno ekuwa amaanyi oba obuyinza okweweerereza ssente ku ssimu yo. Njogedde ku branch ze tulina 43 mu Bahrain. Naye tulinawo n'eno branch ey'oku ssimu yo, eyo gwagimanaginga. Branch bw'okebera bulungi app yaffe eyo erinamu ka slot awali awagamba nti ba beneficiaries. Beneficiaries be bamu ku bantu b'osinga okuweereza ennyo ssente. Kati ensobi gye tusinga okufuna era mu bantu gye basinga okukola nti abamu olumu oba teyeetegerezza bulungi ennamba n'ateekamu ennamba enkyamu. One of the mistakes that people do when saving in the beneficiaries list, they usually sometimes because of a rush, you rush and put in a wrong number. And because of the partnership that we have between Airtel and MTN back home, we share a database between Airtel and MTN of all the numbers that are currently active in Uganda and the names under those numbers. True, because if I make a mistake in the number and I write 1 instead of 0, it's going to be someone's number, right? Yes. A different number. Yes. Not the number I want to send money to. But thank God we have Nafex. Wow. You know why? Because that money will not be credited to that number. Oh. As long as the name in that number it's not matching what you saved as your beneficiaries list. That is one of the security measures that Nafex, the Nafex app gives to you on your mobile. So that transaction will fail and it will be cancelled. So the money will not be sent and that transaction will be called off. And we will be following up that issue until we fix it. And most of the times we fix it on the client side. And then we tell them, okay, the number that you sent, it is not, the names we have here in the system at Airtel and MTN is not matching with what you saved as a beneficiary. So in one way, it's an inconvenience to the customer, but also in another way, it is a protective measure that we put as Nafex. I guarantee you, no app has this apart from Nafex.
It is a security measure that NAFEX gives to the customer so that we protect you and your money so that the money is not sent to the wrong people. All right. Yes. Thank you so much, Mr. Henry. welcome. My people, the part 1 is really getting interesting. Hope you're learning. Hope you're getting to know more things that you did not know. We are mixing Luganda and English. Kati tugenda kuleeba Mr. Mbarak atunnyonnyole kubanga alina waayogedde n'agamba tulina Nafex e Nakasero. Ekyo kye njagala okumanya nga gye tunagalawo part 1 kyekyo kyagenda osembayo, then mu part 2 tugenda kukomawo n'ebisinga. Mr. Mbarak, obadde otugambyeko nti no tulina branch e Nakasero. So konnyonnyole, like, is it a branch, full branch or? E Nakasero tetuyinaayo, ekiriyo si branch. Kiki ekiriyo? Waliyo office nga office ya Nafex nga ekyagiteesaayo kubanga esobola ku handlinga ensonga in case osindise sente zo tezituuse. Nga kiranyo kifuna mu banks, sente ne zituuka ku banka ne balwawo okuzikreditinga. Sente ne zituuka mu bank, omwana n'agamba sente zange mutera nnyo biwulira mu community y'Abannayuganda, sente zange zatuuka ku account naye nagenza otuuka ewaka oluusi nga teziriiko. Yesebo. Awo office ewo weekolere nnyo kubanga tubeera n'endagaano zaffe ne bank eyo oba tekitera nnyo kifuna ku mobile money, ekiri nnyo ku side ya bank, simanyi lwaki kijja. So bagendayo either physically oba ne bacommunicatingira ku ground wennyini n'osobola okufuna okuyambibwa very fast. Kyotasobola kusanga awantu wonna ku bibanda byonna ebisindika sente wano. Yes. Ekirala Henry ayogedde ku kigambo validation. Validation kiri mu application yaffe. Application yaffe efaanana bweti. Nkikulagako face yaayo bwetyo bwefaanana. It's blue in color. Ogibikula egenda kukuleetera amannya go, ekuleetere ID ya wano, ekuleetere enamba y'essimu, ne wallet balance, ne details endala. Nga bw'agikolaze Mr. Henry awo. Eno application bw'oba osavingamu details za bank, eza banka bw'ona savingamu enfu tezijja kgenda ku nfu, zijja kutuuka ku system ya bank. Bank ezi receiving naye gano zikola ki? Egano zita kuziteeka ku account yo. Kitegeeza tuddamu ne bw'otukubira ffe tucommunicatinga ne bank nezireturninga. It is the process gye tulina followinga, ge mateeka. Yes. Nga eyo process yonna yeetooloola gwe nanyini kusindika sente oba oliwa kiba kitwala ennaku 2 na 3, naye nga bwe wasindikidde sente oluusi babadde ku kitanda baagala kusasula ddagala. So kino ne kidda ku gwe nanyini kusindika sente kubanga olina okwegendereza nnyo buli bw'oba feelinga that information okulaba nti ogikonfaminze nono oluusi eyagikuwadde yasoose gikonfaminga nti information entuufu. Then bwe tugenda ku mobile money yayogedde ku kigambo kye bayita validation. Validation, ekigambo ekirala ky'osobola okukozesa okumininga validation may be proving or confirming, okusooka okukakasa. System ya mobile money, Airtel, MTN, tukolegana nabo direct. Tetulinga bibanda birala ebisindika, twatuukirira MTN ne Airtel ne tukolegana nabo direct. Ensonga yonna ebeerawo, it's just sending the message ne bagi solvinga immediately. So twakwanyaganya system yaffe ne tugikwanyaganya ne system ya MTN ne Airtel. In case bw'oba osavingamu ennamba yo ya MTN bw'ogenda sindikako sente bakuyita n'akanjako Sarah, n'oteekako n'akanjako Shamim. System ejja gigaana nga tonaba nagisavingamu wano. System ejja kuleetera validation failed, either erinnya ly'otaddeko terimatchinga na nnamba, either ennamba gy'otaddeko tematchinga na linnya. Yes, Mr. Mbarak, nsonyiwa okusala ekirimi ka part 1 obudde bwo buweeredde ddala, naye mu part 2 tugenda kuzza ensonga zonna ze tutakolinzeeko oba ze tutakutteeko zonna tugenda ba tuzinnyonnyola mu part 2. My beautiful people, thank you so much for watching. Like, subscribe, share and comment. Abaami bano kaba basiibule mu part 1 nga bwe mbakomyawo mu part 2 temumanya ani agenda okudda naffe mu part 2. Mr. Mbarak, siibula abantu bano nga part 1 eggwako then obayita okulaba part 2. Abantu mwebala otuwuliriza era ne mu part 2 mbasaba mubeereko. Channel yo
Chat with Praise. Yes. Okay. Channel yo banaye mugende mu following. Yes, sir. Abannayuganda mwenna bakubiriza okujja ne mu following eno channel tusobole okuba nga tufuna this crucial information about ourselves, about what is going on. Kubanga kyemanyi we are not only doing this, there is a lot of things they'll find there. Ebintu ebiva mu community y'Abannayuganda, information yonna eba yatuuseewo nga kati embeera eriwo wano mu ggwanga, kubanga osobola kufuna amawulire agaakagwawo immediately. Waliwo ekyatuuseewo kino n'okifunirawo n'oba nga wali informed n'okumanya ki ekiddako. Mwekumire ku eno channel, mbagaliza ekiro ekirungi. Abagenda abaakazuukuka eyo gye muli mwenna mbagaliza emisana emirungi. Yes, sir. All right. Mr. Henry, abantu bano basiibule mu part 1 ng'omanyiza okujja okulaba part 2. Okay, guys. You have already. Guys, thank you so much for following this part 1. We are glad to be on this channel, Chat with Praise. We are from NAFEX and we are coming back in part 2. Stay tuned for part 2. Follow and like and subscribe to this channel, Chat with Praise. Thank you so much.